kigambo kya Katonda maanyi genyini. Na ye okulaba maanyi gaakyo olina okusaba. Abasinga obungi mulina obunafu mu kusaba. Abasinga obungi mulina obunafu mu kusaba. Naye toli munafu bunafu mu kusaba. Naye oli munafu lwa butasaba. Bintu ebyo bya njawulo. Waliwo okubeera omunafu mu kusaba n'okubeera omunafu olw'obutasaba. So gwe oli munafu lwa butasaba, so toli munafu mu kusaba. Mukama waffe yagamba Peetero mu Marko 14 olunyiriri lwa 38. Mutunule musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Omwoyo gwe gwagala, naye omubiri gwe munafu. Haleluya. Omwoyo gwagala, naye omubiri gwe munafu. Lwaki omubiri guno gubeera munafu ng'ate omwoyo gwagala? Kitegeeza okusaba si kikolwa kya mubiri naye kikolwa kya mwoyo. Okusaba kikolwa kya mwoyo. Kyekifuula omubiri omunafu. Kyevudde nkugamba titoli munafu mu kusaba, naye oli munafu lwakubanga tosaba. Okusaba si kwogera bwogezi, naye okusaba kutandikira munda. Okusaba kitandikira munda, era okusaba kitwaliramu omwoyo, emmeeme n'omubiri. Kakati emmeeme yegatta yeri wakati w'omwoyo n'omubiri. Emmeeme etwaliramu endowooza yo. Okusaba kuteekeddwa okubeeramu n'endowooza yo. Peetero yali munafu mu kusaba n'abatuma abalala be yali nabo, kubanga baali tebatadde birowoozo byabwe ku kusaba. Okusaba otandikira mu kufumintiriza, n'olyoka otandika okusaba oteekamu omutima gwo n'endowooza yo yonna. Amaanyi tegayinza kubula. So weesanga ng'oli munafu olw'obutasaba, neweesanga tosobola kusaba, kubanga omutima gwo n'endowooza yo tobitadde mu kusaba kwo. Ne singa otandika okusaba ng'omutima gwo gukyagala, endowooza yo ekirimu, amaanyi agasaba tegayinza kubula, kubanga oba watandikidde munda okusaba. Ensonga lwaki nkugambye eri toli munafu mu kusaba, naye oli munafu lwa butasaba. Buli muntu yenna Katonda yamuwa obusobozi okusaba. Buli muntu yenna Katonda yamuwa okukkiriza okusaba. Buli muntu yenna Katonda yamuwa obuwanguzi. Era kyava tugamba tuwangudde n'okukirawo okuyita mu Kristo Yesu eyatwagala. Era tugamba nti twawangula olw'omusaayi gw'Omwana gw'Endiga n'olw'okutegeeza kwa kamwa kaffe. So buwanguzi yabutuwa dda, ne tubutwalira mu kusaba, mu kusabira mu kigambo kye. Kyova olaba okusaba oteekwa okubanga obadde ofumiitiza ku kigambo kya Katonda mu mutima gwo, n'olyoka ofuna amaanyi agasaba, kubanga gava munda. Bino by'oyatula biba biva munda. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Tuteekeddwa okusaba okutambulira mu buwanguzi Katonda bwe yatuwa. Mukama abawe omukisa.